Nga tweyongeddeyo n'ebyafaayo by'amatikkira ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, tutunuulira olugendo lwonna nga bwe lwatambula okutuukira ddala mu mwaka ogwa 1993 lwe yatuuzibwa ku Namulondo ku mukolo ogwali Naggala Bibuddo. Ebimu ku biwandiiko ebingi Ssekabaka Edward Muteesa Luwangula Muteesa bye yaleka mwe mwali n'eddaame mwe yalagira nti singa akisa omukono, mutabani w'Omulangira Ronald Muwenda Mutebi ye yali ow'okumuddira mu bigere. Waddenga yali akimanyi bulungi nti Omulangira yenna okulya engoma alina kulondebwa abakungu abatuula ku lukiiko, wabula nga kino yakikola kuba yali ayagala kubalaga ekyo kye yali ayagala. Kino abakungu mu Buganda baakissaamu ekitiibwa era enjole ya Ssekabaka bwe yali egenda okuterekebwa mu masiro e Kasubi, Omulangira Ronald Mutebi yagibikkako akabugo olwo n'alangirirwa ku bwa Ssaabataka era omukolo gwayindira mu lubiri lwe bamunaanika ne kikakasibwa nti ye yali alindiridde okulya engoma. Wakati w'omwaka 1981 ne 1986 abayeekera ba National Resistance Army abaali bakulemberwa Yoweri Kaguta Museveni nga bali mu nsiko gye baakekeza emmundu okumaamulako Obote, Museveni yasisinkana Ssaabataka Ronald Muwenda Mutebi e Luweero gye baali bakubye enkambi ng'ensisinkano eno yategekebwa omugenzi Nagenda, nga kino oboolyawo kyagendererwamu okufuna obuwagizi okuva mu Baganda. Ebiwandiiko ebirala biraga nti bano baasisinkana emirundi emirala esatu mu bitundu eby'e Masaka, Kirembe wamu ne Kabale okuteesa ku ky'okuzzaawo obukulembeze bw'ennono, ng'amangu ddala ng'olutalo luwedde abakungu okwali Omutaka Grace Musoke wamu ne munnamateeka John Katende baayingira mu nteeseganya z'okuzza Ssaabataka Ronald Muwenda Mutebi kuno ng'ava mu Bungereza gye yali awangaalira. Ekyaddako kwali kuzzaawo mpaka z'ebika bya Buganda mu mwaka ogwa 1988 ng'enteeseganya z'okuzza Omulangira Mutebi bwe zigenda mu maaso, ng'eno yali emu ku ngeri y'okukumaakuma Obuganda era nga President Museveni kino baakimutegeezaako. Leero tugenda kukoma wano ate olunaku olw'enkya tutunuulira ebyagenda maaso wakati ng'Obuganda bweteekerateekera okutuuza Ssaabataka Ronald Muwenda Mutebi asobole okufuuka Kabaka owa 36. Nze Anita Namatovu ku lwa Kesi TV. Agaleera.